بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه، تركه ما لا يعنيه. حديث حسن رواه الترمذي وغيره. Matendo ga Allah jalla jalalu achatwa do mukisagobu wangazi tumusaba Allah sewe ngira ni mirembe kumbaka sallallahu alayhi wa sallama nama tuwe nyumbaye edha tumusaba Allah tunyeze kubukiri zobwana madara ibangali okulamu wafe tuwe kubiriza tuwa kubiriza kukutia Allah ibangali unna n'okujjamba ifo bino okusoma eddiini nga bumujja obutakoowa, kubanga sheitaani yagala kutulemesa tuula wano eyiiya. Kati tusabe nnyo Allah bituwangalizeemu, kuba bino bye birimu baraka. Bino ebifo byeby'ebbeeyi mu bifo abantu bye batula mu dduniya ebitafaanagana bino. Hadithi eno egiwa ku Abi Hurayra رضي الله عنه عبد الرحمن بن سخل قال يا جامب قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وبكى وقال يا جامب من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. إسلام ومرونج عليك أبيت مقاتك من حسن إسلام المرء يجمكم بفور ومنتوكم ومسلم ومرونج زمكم بنيسة ومسلم ومرونج تركوه يسو نيوى ما لا يعنيه يجمكم بأتاكو يسو نيوى حديثة تغانا وكوين جديدين كبتت بأتاكو umusilamu omulungi talina kuyingira bitamukwatako. Waliyo ebitatukwatako n'ebitukwatako, ekyo abantu tokimanya. Waliwo entalo zosobola osanga nga tezikukwatako, waliwo embeera gyosobola osanga nga tebikukwatako. Ebyo tobiyingirangamu. Hatta waliwo n'abamu ayingira ne mu ntalo z'omuyimbi n'omuyimbi. Omuyimbi n'omuyimbi beevuma nga obeetabikamu olw'okuba olinako omuyimbi wo. Bali bawemuzi bagenda kwewemula, kayinawe ogende mu kuwemula okwo ng'omusajja omusiramu oba omukyala omusiramu. Omukyala omwana omuwala alina bba, kati obbaawe afunyemu obutakkaanya ne muganda we oba bazadde be, omukyala nayagala yingire mu ezo entalo naye naweerezayo agagambo, ebyo tebikwatako mukyala gwe. Ebyo ezo entalo tezikwatako okusooka. Ekikulu omuntu yeena omanya ebitakukwatako ngo byeraba nga tebikwatako bireke, fa kubikwatako. Bagamba fa ku mudaala gwo. Yinza okwagala obba sigira ebifaananyi bingi n'enjogeramu ebyensima tebitali bituufu olw'okusiiga ebifaananyi, kubanga okusiiga ekifaananyi si kyangu. Okubira abantu abakulu ebifaananyi obasikira ekifaananyi kyekyo si kyangu, naye ebitakukwatako bireke, ebitakukwatako byesonyiwe, kubanga gy'okumuyingira ebitakukwatako ojja kwonoona. Waliwo entalo ezibeerawo wakati w'abantu ng'ezo entalo zibadde zirina okubaawo nga tezirina kye zigenda bakyusaako, era nga enkya ku makya bagenda kuba bali wamu, bagenda kuba nga bakkaanya bulungi. Kati gwe yabyetabyemu nga gwe oluguddemu, gwe yabyetabyemu nga gwe saawa zino gwe mubi,
waliwe bitatukwatako bomanyanga nti bitabikwatako byesonyiwe hadithi yatugana okuyingira bitatukwatako nsaba omusiraamu yenna agalogaza mu hadithi eno otuukire kuba walimu abakuliraanye olwabuvuze nti biki ebiyinza okuba nga tebinkwatako bakugaziyemu ku bwongo kubanga ekimu ku byentya kwe kwogera ebyensimattu hadithi hasan rawahu tirmidhi wa ghayruhu hadithi ya namba 12 mu 40.